mukama yebazibwe bantu bakatonda abalungi mbabuuzaako mwenna mu linnya lya mukama waffe yesu kristo ayina okusaba mukama waffe yesu kristo asobole otuteekako ekisa okugabanako naawe ali eyo ekigambo kya katonda mwoyo mutukuvu asobole otukulembera obubaka bwe ngenda okugabanako naawe nsuubira oba oli awuyinza okubaako gwe buyamba enkolagana eyo ne katonda okwongera okunywera okwongera okubeera nga tutambulira mu butuukirivu n'okwenenya n'okwongera okubeera nga tubeera mu mbeera entuufu mu mwoyo embeera ennungi esaanidde mukama waffe yesu kristo gy'asaana otusangamu singa akomawo essaawa eyaleero oba singa essaawa eyaleero twesanga nga tuvudde mu bulamu bw'ensi eno ne tugenda omusisinkana embeera entuufu gye twetaaga okubeera mu mwoyo ekintu bwe kityo ngenda kunyumizaako ku emboozi emu ng'ekwatagana ku mwami omu eyali alina ebibuuzo bibiri bye yali aludde ng'ayagala okubuuza omusumba we ebibuuzo bibiri ekisooka yali abuuza musumba we ddala bwe njatula nti ndokose tekimala kuba nsuubira we njatula nti ndokose njagenda mu ggulu tekimala ekyo ne wemba ngenda ku sande n'ensaba buli lunaku tekimala era ekibuuzo ekirala n'amugamba n'abuuza omusumba we nti kiva ku ki kwegamba abantu abamu baawulira dimoni oba nga ziri mu bantu kwega dimoni ne zireetera abantu okubeera nga oli oyinza okusanga oli nga oba alya oba ettaka oba n'osanga omuntu ng'alya kwegamba ebintu ebitali mmere ya bulijjo naye ye nga waabiri awoomerwa n'osanga oli ng'alya ettaka oba alya ebintu ebyenjawulo oba peeni oba penso rabba n'osanga oli ng'ayagala okulya obuwunga obubisi n'osanga oli ng'ayagala okulya sabbuuni atandikiriza mpola aluma kantu katono mpola naye atuuka ekiseera ng'aliira ddala ate nga tasobola kweraga mu bantu nti ali ekintu ekitali kituufu oba oluusi bipapula ng'oli byalya naye nga yatandikiriza mpola mpola ng'alumako naye n'atuuka ekiseera ne kiba nga kati nga kiri mu ye talina ngeri gyewala kulya bintu ebyo naye ng'omuntu omulala omulaba ogamba yi omuntu ono ayinza atya okulya ebintu webiti omuntu omukulu n'aba nga buli kiseera agaayo ebipapula naye nga ye munda aba yatandika okuwulira nga kiwomanga emmere naye ng'eyo naye baddimoni kati omwami ono byabadde abuuza pasita epasita ono n'amugamba nti agenda kusooka amuddemu ekibuuzo ekisooka ekyokuba nti bw'olokoka ddala tekimala n'oyatula obulokozi n'oba nga ogenda ku sande n'osaba n'oba nga puloguraamu za kyaki zonna obeerayo tekimala ddala oba togende mu ggulu era pasita yamuzzemu bw'ati pasita yamugambye nti ky'olina okumanya mutabani olina okuba n'enkolagana ne katonda kati ate enkolagana ne katonda za njawulo era nga mu ggulu katonda w'atuula ku ntebe ya yesu kristo kuba tujjukira yesu kristo ye katonda ate era ekitaffe womulaba oba olaba ekitaffe ate era ye mwoyo mutukuvu namugambe entebe ye w'atuula yeetooloddwa ebitonde ebirala ebina ebyogerwako mu kubikkulirwa bw'ova ku bitonde ebyo ne waddawo b'oyinza okuyita abakadde 24 oba 24 elders ate era webavaako waliwo ebitonde ebirala bwe baba bamusinza wabawo ebitonde ebirala namuga kati katonda ebyo ebitonde ebina bye bisinga okuba n'enkolagana naye kuba biri kumpi nnyo kati w'ova ku ebyo waliwo bano abakadde 24 oba 24 elders bwe boogerako mu kubikkulirwa namugaa kati layini zijja nga za njawulo namugaa kati naye weogenda onoonya katonda ogenda oyingira mu mitendera egy'enjawulo nga buli mutendera gw'oyingiramu oba ojja kusobola okumanya ebiri mu mutendera ogwo ate ebitali mu mutendera mulala era pasita n'ategeeza omwami ono era nga mu ggulu n'amutegeeza nti mu ggulu nga olunaku olumu yali yamutegeezako nti mu ggulu waliyo emitendera emirundi esatu omutendera ogusooka mu ggulu ogusooka wansi gwe gwabo abaali bagezaako nnyo ng'era bafaayo kutambulira mu butuukirivu bagenda kwambala ekyambalo ekyeru gwe mutendera ogusooka mu ggulu kati ate omutendera ogunaddako oba eddaala erinaddako eri abantu mu ggulu beebo abaatambulira mu
kugamba mu kuyitibwa kwabwe, abo yatambulira mu kuyitibwa kwe, beebo abasaba ababuulira ekigambo kya Katonda ekiriko omwoyo, kugamba omuntu yenna ng'oli mu kuyitibwa kwo nga mwatambulira, osobola okuba ng'okuyitibwa kwo kyali oba kirabo kirala oba kulembera abantu oba ki, nakyo osobola okuba omutume ng'era okuyitibwa kwo kweko, ng'era osobola okuyitiramu okwo okuyitibwa era n'okwata ku mitima gy'abantu n'obalaga ekigambo kya Katonda ngo balaba mu mpisa yo, mu ngeri gy'okulembera abantu, mu ngeri gy'oyagaliza abalala, nakyo kisoboka. Kati eryo eddaala neero lijja kubaawo era bajja kuba n'ebyambalo bya njawulo n'eddaala liri erisooka wansi. Kati eddaala erijja okusembayo mu ggulu eri abantu beebo abanoonya Katonda ku nsi, nga nabbi Musa, nga nabbi Elijah, nga bannabbi ba Katonda bonna nga Enoch, awo bajja okubeera ku ddaala erisembayo. Kati nga pasita abuulira omwami ono nti kati nawe enkolagana yo bw'onoonya Katonda oyina eddaala lijja okugwamu okusinziira ku kunoonya kwo, oyina eddaala lijja okugwamu. Era pasita namugamba kati okwatula nti olokose owaddeyo obulamu bwe eri Yesu Kristo kitwale nti kiringa nga atandika obutandisa olugendo, kubanga bw'oyatula nti olokose obeera nga awaddeyo ebbaluwa, kwegamba nga osaba omulimu ng'owaddeyo ebbaluwa ng'olina essuubi nti bagenda kukuddamu, ng'era olina essuubi bajja kukuyita okola interview ogenda otandika okukola, ng'olina okubaawo olindiridde, olina okutega amatu olindirire banaakuyita, ye bakuyita ogende ogezesebwe ate olwo otandike okukola. Kati ekyo wekyefaananyiriza okwatula obulokole, olugendo oba otandise lutandike. Era pasita yategeeza omwami ono nti Yesu Kristo ye yekka agenda okubeerawo olubeerera emirembe n'emirembe, era ekirabo eky'obulamu obutaggwaawo era akiwa n'abo abamusinza mu mwoyo ne mu mazima, abatambulira mu butuukirivu ne mu kugondera eddoboozi lya Mwoyo Mutukuvu, era abo abatambulira mu kwenenya eba bakoze ensobi, era be bamu abo abasaba obutakoowa, kuba Bayibuli kyetugamba ng'okusaba obutakoowa tekitegeeza nti genda mu kkanisa n'osiibamu misana na kiro. Nedda, okusaba nga tokoowa obeera osabira mu mutima gwo, nga bw'okola emirimu gye egya bulijjo naye nga mu mutima gwo ogenda mu maaso n'okusaba, osobole okukuumira ebirowoozo by'omulabe ebibi wabweru, kuba ekirowoozo ekyambuliro kijja kisanga oli mu kusinza Katonda, kisanga oli mu kutendereza, omutima gwo gubeera bize. Ate Yesu Kristo ali mu mutima gwaffe, mwe yateeka ennyumba ye, munda mu mutima gwaffe Yesu Kristo mwali, ng'ekyo kye kiyamba okunyweza enkolagana yo ggwe nga ggwe ne Yesu Kristo. Enkolagana, w'onyweza enkolagana olwo ojja ku ddaala erisooka, ojja ku ddaala erisooka otandika okumanya nti Yesu Kristo ali mu ggwe. Bw'oba oyonoonye otandika okulaba nti mulimu Mwoyo Mutukuvu akulumiriza, weenenye, otandika okugenda nga weeyawula ku nsi, kwegamba ebintu bingi awo mu kunoonya Katonda, naye at least oba otandise. Olwo oba otandise kati bw'osukkaawo n'otandika okwagalira ddala okunoonya Katonda ne weeyawula ku bintu by'ensi eno, ng'era oyagala okulaba n'omukono gwa Katonda n'amaanyi ga Katonda n'okutukuzibwa, kati ate ogenda mu maaso n'okukolera ddala ebyo. Bw'otambulira mu kkubo eryo ogenda kuzuula ekintu ekipya ku Yesu Kristo mu nkolagana yo. Ekisooka ky'ojja okuzuula, ojja kuzuula nti Yesu Kristo okusooka wasuubiranga nti buli w'oli akulaba, ekyaddako n'otandika okukkiriza nti Yesu Kristo ali munda mu ggwe. Ekisukkaawo otandika okumanya nti Yesu Kristo waba munda mu ggwe, otandika okutegeera nti Yesu Kristo ali munda mu nze, naye kati otegeera ggwe oyimiridde otya ne Katonda singa akomawo essaawa zino, omwoyo gwo guli mu mbeera ki ne Katonda, oli ogwa ludda ki, wajja ogenda mu muliro oba mu ggulu? Ekyo kyasooka n'akikutegeerezawo olw'enkolagana gy'ozze ogenda nayo mu maaso nga tewakoma wali. Bw'osukka ku ekyo otandika okulaba omukono gwa Katonda, era bw'ogenda mu maaso ng'onoonya Katonda, kuba bino byonna pasita abadde annyonnyola omwami ono ng'agezaako mulaga okwatula nti oli mulokole si kye kimala, naye bingi bingi byo, olugendo oba otandise lutandike
kuba Yesu Kristo yagamba awe amunoonya ajja muzuula naye ng'amunoonya amunoonya mu mazima nga tekiva ku ntobo y'omutima gwe nga talina kigendererwa kyonna oba kubeera ng'omu ku balokole oba ng'abantu abasaba naye ye ng'omuntu omu ng'asazewo anoonye Katonda we bw'amala okumanya nti Yesu Kristo ali munda mu ye atandika okwongera okumutegeera kyentegeeza bw'aba ali mu ye atuuka ekiseera n'amanya kati Yesu Kristo ali munda mu nze aseka Yesu atandika omukolera obubonero nti ndi munda mu ggwe naye ekyo ky'okoze kinsanyusizza kati watandika okufuna obubonero n'amanya kati atandika okumanya nti munda mu ye mulimu omuntu omulala ekyo atandika okukimanya kati awala waakitegeerera atandika okumanya nti bw'asabira abantu si ye yabawonya naye oyo ali munda mu ye gw'atandise okulaba kuba atandika okumanya katugeze Yesu Kristo waaba aseka ategeera ali munda mu nze naye kati essaawa zino ali mu kuseka essaawa zino ankutteko ku ttama essaawa zino ankutteko ku mukono enkolagana nywevu nnyo n'okutuuka awo era omusumba ono yabadde abuulira enkolagana nywevu nnyo n'okusinga kwegamba abangi kyetwali tusuubira abeera mu ggwe naye otandika okumanya ebintu eby'enjawulo okugeza ku makyo oyinza okuba weebase n'akuzuukusa olw'enkolagana era n'otegeera yakuzuukusizza ekiro oyinza okuba weebase n'akuzuukusa osabe olw'enkolagana yammwe naye nga n'oba mu bantu bangi eggwe wekka gw'omutegeera kati olugo oba otandise okutegeera eddoboozi lye oba empuliziganya gy'olina naye era otuuka n'ekiseera n'otandika okutegeera nti Yesu Kristo empuliziganya gy'okozesa okwogera naye era naye okwogera naawe si y'emu gy'okozesa okwogera n'abantu abalala okugeza osobola okuba ng'oyogera ku ssimu yo naye omuntu omulala wano n'ayogera naawe n'owulira ow'oku ssimu n'owulira n'onaayogera naawe wano olw'ensonga tebakozesa mpuliziganya y'emu oli ayogera ku ssimu ono oyogera naye wano kati ne Yesu Kristo bw'atyo bw'ali osobola okuba ng'oyogera n'abantu ate naye ng'ali mu kwogera naawe essaawa ezo ate nga naawe omuddamu olw'ensonga empuliziganya si y'emu kati empuliziganya ya njawulo zaawukana y'ensonga lwaki musajja wa Katonda asobola okubeera mu bantu ng'ababuulira naye n'abaako ebintu byakubuulira Katonda byamulaga naye nga Katonda ali mubbi mugamba ssaawa eyo ng'era naye waali addamu Katonda naye nga abamwetolodde temusobola kumanya olw'ensonga empuliziganya si y'emu tayogera naye nakamwa kano ate kakozesa okwogera n'abantu ayogera na mutima kati osobola okwogera n'abantu nga gw'omutima gwe ate guli mu kwogera ne Katonda.